Inkwaniza nyo waneno kwa SMX Media nange MSMX. Nkwebaza nyo SMX Media subscriber SMX King and Queen. Webade nyo kubera ngo subscribinga, webade nyo dana watana bakubera ngo subscribing ano kwa SMX Media. Toja kubera ngo missing updates na damu entertainment industry waneno mu ggwanga erya Uganda. Haira Muhammad onako lwaliro birthday. Yes, Haira Muhammad onako lwaliro birthday. Nkwagaliza birthday omulundi ogwokubiri. Hassan Keizi na onako lwaliro birthday yongata na ate Isa ono yenga abera Katandika naye onako olwaliro birthday ye ate nga ne Sennono Robert onako olwaliro birthday yo okuva wa mukwano gwamanyikiddwa nga Diana. Omanyi love wetuuka waliwo ebintu ebijja automatically. Omanyi oba tobangako mukwano obeera ng'ogamba wa bajja kwekyawa it will end in tears nga gwa leadinga group ezili biased ku bantu abali mu relationship. Bwe bekwata ku mukono ng'ogamba kati bekwatira ki mugundi bali mu lujjudde abaana balaba bali mu kwekwata ku mukono benywegera abakola biki obeera ng'oyogera bingi bingi naye love wetuuka olabira omulenzi bulijja ayambalaga sapatu ganigina ogenda olaba atandika okubwozaako abeera agenda ottambula ng'olomanya love eze anayo kayagadde omuntu ayaliteefaako ogenda olaba bambye enviiri atandika ozisanira nga atambula yali ayambala ekisaati ekyulise nga wakyambala awulira aswala nga omanya omukwano guzze ng'omanya yes onayo gw'otandisa okubeera ng'oyagala. Eddy Kenzo yali tagira nnyo ka face katta wala simanya mpedikiwa manikiwa oba fesho biki ebyo ogenda olaba omusajja watu kasikini atandisa okubeera nga akalabirira akaviiri ke yali agirangira bwati nga ateekako bikofiira ogenda olaba akaviiri atandisa okukasala nga omanya love egguse SMX yali takola yali takola ki ogenda olaba omusajja yali ayogera ennyo n'obuwala obusigadde atandika okubwesalako nga omanya love ezze musajja watu Eddy Kenzo olaba bera kyamukola kafesho kokka ayagala ka skin kabeere nga kanyirira kamakinga n'ak'omugole ayagala akaviiri kabeere nga keekomagida ayagala ekirevu kibeere nga kyekyo masha Allah kwegamba aleme kubeera nga disappointinga mugole buli lunaku ng'omugole wamutunulako alaba ka skin keeko musajja watu ali muzi fashion ndooza ze bayita fashion obaze zonzi manicure oba pedicure kimanye ebyo byonna bigendera wa musimanya ugenda mu spa bera manicure pedicure njala bikoze bitya facial kuteekako nimu ku maaso n'ebisigadde. So Eddy Kenzo yali mukubera nga yeyoyota omugole asobole okubeera nga yes buli wamutunulako kyekyo mansha labira ebintu tubale tuteranyo biraba munnange ogenda omusajja yali takola exercise musajja watu munafu atandise okuba pressure up ayagala ka six pack ebyo byonna love yebireeta omuntu falling in love ze njaganya abantu abali mu relationship njaganya abantu abali mu love. Eddy Kenzo oba oyo ye mugole nze namuwero kaminga ddatu mukwagaliza omugole wabanga si ye nena gono tuleetera tujja muwero kaminga kubanga bambi tetukwagala kubeera nga oli lonely oba nga oli single tukwagala nga olina omuntu akuwembejjaawo ku bbali walino ku SMX Media tukwagaliza birungi mbyereere nkakusaba mu subscribing and ku SMX Media oba to subscribing nga ojja kubeera nga ofuna updates n'okuviira damu entertainment industry wano mu ggwanga erya Uganda. MSMX I sign out.